Birthday ya Dr. Tenda bali kumuteekera awo. Abamanyi omukwano mwena mutega matuni nawe bubaka ndese mu kiro guno bubaka bwendese mugenda waba bakola kapo babiri nze benjogerako mu by'obufumbo omwami n'ekimuli kye kitiibwa ky'obufumbo kye nkugamba muntu wange abagala nababa babiri oba olinayo omuntu gw'olina nga yekoza oyo muleko ojja kugwa ku cupa so wange mwagala nnyo wadayera mpulira bubi omutima gukola nnyo gwange nga simulaba mbeera mu kutya ebyokulya ne bwotampa wange kasita mulaba mbeera mugumu ebyokunywa ne bwotampa mukyala kasita nkulaba mbeera mugumu okkiriza Shakiro likimuli kyange gwe kakasa bantu oba ndi kimuli ky'omuga Katonda abatasi banaaluma nawe Shakiro likimuli kyange kakasa bantu oba ndi kimuli ky'omuga Katonda mukulu abatasi banaaluma Shakiro likimuli kyange kakasa bantu bane kimuli ky'omuga Katonda mukulu abatasi banaaluma lwaki mutulumya namwe nina mwesuubi omuntu gwe nina nalonda ne malamu mukama gababiramu Shakiro likimuli kyange kakasa bantu bane kimuli ky'omuga Katonda mukulu abatasi banaaluma Shakiro likimuli kyange gwe likimuli kyange abagalanya bangi bendabye nga bekozakoza kuno wange teyabikola we nawe wano omuntu gwafunya amanya ekyomwagala disappointment zeruma ebyomukwano bintu bizibu ofuna gwakuwa mutima batagukuwa ate ye wafuna gwayagala n'amulumya awo nno n'ebitabuka mukwano yenkwasinga mu kintu kino linnambeemu bajulizi be bantu abazze bwe ndikusobya mukwano bajjukira abo mukwano yenkwasinga mu kintu kino linnambeemu bajulizi be bantu abazze bwe ndikusobya mukwano bajjukira abo mukwano yenkwasinga mu kintu kino linnambeemu bajulizi be bantu abazze bwe ndikusobya
nti oba noono kwali ekyamazima akayimba kammwe tekuli mulala akayimba kammwe n'amasanyu ge tuliko gammwe mwembi tekuli mulala nti oba nange kwendi ekyamazima tuzze kubajagulizaako naye nga amasanyu gammwe waŋŋamba obadde otawuka ng'ekikutawusa ofune yakwagala omufunya kyemmanyera oteredde kati mwagale munyweze endagano yammwe mulinga babadde babula enkoko ku bwana bwayo ng'etawuka ne bwogiwa kasooli emwagala nnyo emuleka woona enoonya obwana kyemmanyi naawe bw'otya eyo bw'obadde kati komufunya kyemmanyera oteredde naye lavu eno bweruma omuntu ng'atagala towakana naawe twakulaba lulindo watagala nga muno wagenze naye lavu eno bweruma omuntu ng'atagala towakana naawe twakulaba lulindo watagala nga muno wagenze ng'omutima gwe gwagala kuyabika bwabisi eyo laavu bwetyo nga yakutta ofuna w'endwadde yagenda n'atuuka mu ddwaliro ne bakizuula nga talina ye kimuluma awo n'asala amagezi ag'okufuna awona obulumi kati abadde yasalawo okutawuka nga kyanoonya afuna n'amuwonya kakufunye yateredde kati mukuume naye akukuume bw'oyagala ne bw'aba vudde mu nsontulo okugamba mukama nange ntwala yo laavu bwetyo ekyamazima yo laavu eruma ekyamazima munno omwagale n'amannya g'omuyita nago gakyuse amannya g'olina okumuyita muyite ng'oteekamu n'akatinko dokita wange mpwe switi wange juyisi wange oba hani wange oli kimuli kyange oba ttaala lyange bwe sikulaba mpulira nfa kana kayimba nayimbye kammwe mwembi tekuli mulala nti oba noono kwali ekyamazima akayimba kammwe tekuli mulala akayimba kammwe n'amasanyu ge tuliko gammwe mwembi tekuli mulala nti oba nange kwendi ekyamazima tuzze kubajagulizaako naye nga amasanyu gammwe nakino mukitwale nga kikulu ekyamazima yo laavu eruma sibalimba yo laavu eruma labira kwoyo gw'oludde okulaba ne bw'aba maama wange nzaala nga simulaba mpulira nfa nga wadde yafa omukwano weeguli ne ku taata kyemmanyi bwe ntyo bwe mbeera siraba bwana bwange muga Katonda nze nga ntagala kyemmanyi naawe twakulaba lulindo watagala ng'omwana akubuze ne bw'aba mukwano gwakusingira nga tomulaba owulira ofa sikulimba ge mazima yo laavu bw'erina okukola bannange lulinawunga bwe natuuka ewaka nga ndaba kufulu ku nju nali mmanyi mpedde omukyala ndese wankyaye kale leka bano tubazikirize wana bakwesunga bona bafe bona bafudde bafuuse fu tewali awondera kale leka bano tubazikirize wano abakwesunga bona bafe bona bafudde bafuuse fu tewali awondera bafuuke fu saagala wondera kintu kyangeze bona bafudde bafuuse fu tewali awondera saagala wondera omulungi gwefunyemu banjinze bona bafudde bafuuse fu tewali awondera saagala wondera nako wendebesi bona bafudde bafuuse fu tewali awondera saagala wondera kikwano kyange kyenfunye mama bona bafudde bafuuse fu tewali awondera Dokita Tenda ntumbudde abange ntumbudde leero nondese muka muwatuke nga nkuba ngoma Dokita ntumbudde abange ntumbudde leero nondese muka muwatuke nga nkuba ngoma basula mutyeyo bantu bange bemukuuma bali bateeka ewange tusula tuyomba nze n'abakyala bennineka keera kuuma kyannoonya lubiya nenkwata ekidongo kyange lwenzifunyeko mawo mangu lwezimbuzeyo bitegeera ey'abakyala mbawezayo bana owokutaano nkwana mukwane lwezifunye buli omu nettulirye lwezimbuze ne bayombanga seta nzifuna owa bamalaya tokonyako batutte ku biiki bano abakyala bandabukidde munyambe ebimbinjiridde badde ndyawo maama juniya ata juniya twagala sente eza spa
olusambu n'atabuka n'akirako ennumba nanangira olwebeye lw'abakazi takomye okwangi gyemulengatto nena suuti nagikukwana bw'ogyambala otandika kukwana gigyemu kati ngitwale mangu weweere mangenda kuyola totya munange nja kukiza kyo naawe obirabye ebibaddewo ono omukyala yekyanze nanyambula ne suuti gyenakula ndaba kiki ekiri ku mulyango omuzimu musambwa ndoota bulosi sivuma omukazi nga yatuuse dda ndalyemu nga maama wa Bulenda maama Brenda onoonya ekikyate tata Brenda osanya firimu asikusaaga kati njiya sente ani akulaze gyenkolera eno tata Brenda twagala sente embuzi za Brenda zewaguze jjo bazikutte ziri ku poliisi kyezikoze ngumone wa neiba bannange bino bimbikiridde genda bagambe simusanzeyo sikusanze ng'oyiya sente vamu kusaaga baagala sente eyo pulenga nagikugaana nakugamba enyumira mu kisaawe ogyambala ogenda ku mupiira netusanyuka ng'oteebya eggoolo gijjemu kati ngitwale mangu akamanyiro nakakugaana neyo gyendabye gyambule mangu okujinkiza sikwagala nze oba bwafuubwe buleeta ebyo naye si bwafuumuka Katonda abakyala ngamba wansimbi oba kakodyo nga banteze ngwemu banswaze mu bantu bonna nazze ensuuti nze suuti yange maama Junior n'agitwala biwanvu ye ne maama wa Brenda n'agijja mu Buleno gyenagula naswadde obugulu bwange n'obukono obulinganga enkonyogo ate akabina yayaya byetwambala bikweka bingi ndokopya ndejja baagala sente yemuuza nzinoonye bwerere leka nfune ewe neewogoma abanjagala temundabyeko Dokita Tendo okola biki ebyo yembuuza kikyolina bwerere mami munnange olyoze nojja onguddemu batemu munnange gyewangulidde esuuti yange esuuti yange kale maama mbasabira esaala nabo bakikweka ekisinga kaawo yembuuza eriruddawo esuuti ngitwalekere ku kyalaani bagitunge tugenda ku biiki nafunyayo obusente bw'ennyumba mbeeyo emitwalo 9 nagiwadde omusajja wa booda yagitutte eri ku kyalaani bagisabyeko emitwalo 9 okubala tekaliseemu nze ndagirira ngene ekireete akagasajja gootumye mwami mubeera munno nagayaaye kirira oyitewa chifu okyamirawo okkirira emmanga wansi ku miwoveeyo obeera wakatuukaawo okyamirawo olengera emituba egiriko vanira obeera wakatyamawo okyanga ennyumba obuuzabeeyo gye batungira suuti bayiweera baswiiti oyanguwako netugenda ku biiki netukyusa obulamu bayiweera baswiiti oyanguwako netugenda ku biiki mama netukyusa obulamu abange mwera babayi nviira omukazi n'amaladde oyo bwe nnimbye ntyo mwera babayi nviira omukazi gwe nnimbye ntyo bandi mwera babayi nviira omukazi dokita nze
kagalya kweragirako nagosaba ku byokunywa mama kweragirako nyamba madamu bako ku mubisi gwo nyweko mbere muvumu nyamba nyweko ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba madamu bako ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba nyweko ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba nyweko ku mubisi gwo omutima gwange guvume nyamba. Soundstars Production. Olugendo lwange luno kanduteekemu essaala ne Katonda wange oyo manyita tudde olaba ntuuse we ntutusiza maama namakati ndabanga nawayiseewo kati nze bwe mbiviirako waneno we ntuuse mbeera nga talaba birungi biddako n'omukisa gubeerawo gye tuyita jansi agifunye jansi eyo osanye n'ogikozesa nabano be nayiseeko nga bawedde amaanyi bwe biviirako nze wano babeera bampitako n'abalaba abo bennina bafunawo jansi erwanyisa omuzira abange nze nnemereko mbuuze nze nnemereko ku lugendo lwange lwendiko abange nze nnemereko ku lugendo lwange lwendiko nyamba madamu bako ku mubisi gwo nyweko mbere muvumu nyamba nyweko ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba madamu bako ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba nyweko ku mubisi gwo omutima gwange guvume nyamba. Singa nina ebiwawaatiro nno wakiri muka Katonda nze nandibuse mu bbanga mukama yatuwa kimu bigere byokka ebyo notambula butambuzi okutuuka gy'ogende sente sirina kyoba nfuna epiki ne kusaba kutwaleko wakweragirako kino kika zetuuse wenkoma n'amaanyi gampedde nzoba mbiveeko naye ate bwe mbivaako nga ndaba gye ndaga mbeera nga talaba birungi biddako ne madamu gwe nsaba ampeko ku mubisi gwe nyweko abanga neeragirako omuwala neeragirako abanga neeragirako noye omuwala neeragirako abanga neeragirako nkole ki madamu bako ku mubisi gwo nyweko mbere muvumu nyamba nyweko ku mubisi gwo olugendo lwange luvume nyamba madamu bako ku mubisi gwo omutima gwange guvume nyamba. Omutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba Sherina wange wotawo omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana fulawa wange omutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba Sherina wange wotawo omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana fulawa wange nzikiriza mutima nti wansensera amagezi n'obulamu ebyange wabitwala tweyagale Sherina bekiruma betuge omukwano guno ge gube nga munnyo mumva ekikajjo kyakuwa kimanyi kiwooma naye gwe munnange wasuukiridde ng'oba kyakunywa omubisi gwe jukitoleeta kugeze ku kimama leka nkuwanire mu bangi bonna bo bakimanye obulungi bwe waadye yange wagitwala ekirala leka nze kutwala ewaka ng'abasajja bakunoze bana bakutwala mama ne tata ne muko bagambe yenze akutawanya obwongo nakulemesa emirimu bwe kukubira kasimu emirimu gigaana nze kyemanyi bwe ndi nawe bwotyo bw'oli ndayira Sherina ngenda kukutwala tewabeera walemesa ngenda kumulinnya Sherina ngenda kukutwala baby ngenda kukutwala Sherina ngenda kukutwala tewabeera walemesa ngenda kumulinnya Sheri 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 Sherina hey! Sherina Sherina omukwano gwaffe gunyume nje guvudde munnange tebibadde byange
jangu jukira baba wabwe yatusanga mukati nakusuubiza okulofe wa mama bakube nga bomanyi omukwano teguzibirwera kati ne baba wakimanyi yampanye wanye namusabya gambe ne mama waffe sendi mukubo ndeete byasabatafayo ne tatowe wakisa omugambe yenze omutufu munanga genda okutwala ekitiibwa nja kuwasa mu bakadde beeka ekyo tokitya mukama yanuŋŋamyera ndimusomye eddiini ndimupatiryera nekyekumi mpayo eddiini naginyweza n'omulundi gwe twasooka okwemitinga nze nali wafaazafaza ngobyoyo nga musaba nyamba ab'omuyambi wange ankwatire kanyamba oba omufumbi wange mbeera malirize sala patri mwana mwoyo genda okutunula bwenti nga ndabagoweka bwekazitombulako bulamu bukyuka nze n'olumu amaziga beibi gatonya mu mutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana mu mutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana waliwo omwami eyasomasoma bamuyita piteeyo bayagala nemesa genda kukutwala pito njogeredde ebigambo bingi webale nnyo naye sherina yaŋŋambye takwagala ye oyogera bino nabiri oyogera biri oyagala omutengule kale omutima gwe n'omugamba n'abakyala nga nze bwe nnina bangi omutengule omutima gwe nkukakasa sherina ngenda kumutwala musimbire ennyumba eyakalina anzalira abaana bamufaanana mugulira kamotoka ye kavuga bulumule sherina namwagala ddanye nolaavu yaffe ngeruddewo namwagala kyali ku ssomero naŋŋamba nze mulindeko kekadde amaliriza emisomo gyeffe twejjewo kekadde nze antwaleko ewaabwe egyazaalwa kekadde mutwaleko ewange egyembeera mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana omutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana omutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana omutima mpulira ng'omulimu ekikyamu kati nze nyamba sherina wange buli wotaba omutima mpulira gubuuza nti yaddawo omwana Dokita Tenda Emurai Prof Mapesa Baby jangu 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 tuogere jangu nawe tuogere chikwano tongana Baby jangu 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 tuogere jangu nawe tuogere chikwano tongana Baby tombadala ononkoza nze ensobi mu mazima nkuyita ddala baby tombadala ononkoza nze ensobi omutima gwange mugonvu nnyo gusinga n'ettooke libobeze bwe nkuyita n'ogaana ntyamu mbeera ndowooza oyina yawondera nze njagala omanya kusanyu lyempulira naawe ogenda kusanyuka nze njagala kwogera naawe ku byembaga baby toŋŋaana nze njagala kwogera naawe ku byembaga baby toŋŋaana baby mpuliriza tobeera butyo nattima laavu yaffe gijjemu amalala embaga gy'osaba mukama kale buli lukye sente zizino saba nayo tugikole abatesa batufitina tubalume na bano basanga bisibe bonna tubawone yakufubutula omuntu emisinde gyaliiro kusanga n'omusajja wakiri mu kuba masasi yakugulira bumbwe kukume buli kiro erumeruma baleeta amalala waka omutima gw'ogundi mulimu gwange guli muli munda gungoona bwe kutujja simulumi bebi esanyu lyenfuna omutima gw'ogundi mulimu gwange guli muli munda gungoona bwe kutujja simulumi bebi esanyu lyenfuna luno olunaku lwange nawe bebi lukuku bebi kyakusaba nyamba tokweka ssanyu
yolesa sanyu lyofunye kibaluma wulira nga kimuluma giregwe yeteme embale ffe kati tuli basanyufu buli lukya mu kisenge tetuvengayo buli lunaku kwekulaku kwekule nayo buli lukya obuwuna tunawe kubanga buli lunaku leka nkubulire wofaanana leka mmira omanyi zirimbalimba toli wayero onyirira okusinga ekimuli ekyagalwa enjuki ate mukuwa omusinga omubisi gw'enjuki batandanjoba bunene wabaza emmunye bontunulira mbeera siyagala nakutemya fika gyolina lumunze bantomera nga ndobye kyokka nga tekusulana mu kifuba awo nesasira abasajja gyokolera balabye mama kakasa buli lunaku bibatabukako bambi mulabye kunjagala nange nja kwagala ntekemu akatinko sengenda kukwagala mpaka ne bwe buba bulwadde ndi wamu naawe ngambira abakadde baffe babe bagumu ngenda kukuma mpaka mukama nga abikyusiza saba ne mukama tukwatirwe kisa ekkubo lye tukutta ly'obufumbo libe lirungi ajjewo ebikonge byonna mu kkubo n'abagala okututta bennyini bette olwo mukwano gwaffe gutebenkere bulungi nga tewali atulemesa walayi bebi ngenda kukola emifumbi janga ga Katonda nga bwendaba kukwana engumi mukubeemu ngenda kufuna gonya njiteke mu kayumba nga bwendaba kukwatako muwagonya nerya ngenda kufuna empologoma nayo njitendeke nga bweraba kukwatako emekete mu mekete bebi jangu tugende kulaga omukwano kikwano jangu tugende kunyiya amapenzi tambula nga bwobigula olumya abateesi omutima gw'ogundi mulimu gwange guli munda unkoona bwe gutujja simulumibwa byesanyu lyenfuna omutima gw'ogundi mulimu gwange guli munda unkoona bwe gutujja simulumibwa byesanyu lyenfuna omutima gw'ogundi mulimu gwange guli munda unkoona bwe gutujja simulumibwa byesanyu lyenfuna omutima gw'ogundi mulimu gwange guli munda unkoona bwe gutujja simulumibwa byesanyu lyenfuna kwenyumya undi mukugunya mulabu bisi wange omubadde mukyalo mbalage bano nti mmanya akazannyo natendekebwa mmanyinawo omanyi undi mukugunya mulavu bisi njagala okulaga ku maama wange ne taata mukyalo bakumbuuze era bakwesunga onodde ndiyogera naawe bisi kambuuze naye kukola ki ekikusibyeyo mukyalo baba kutwala dda maziga goleeta kwenyamba ombuulire emikwano ne jinjiwa kuba mutwala dda zenesiri